Amudanga osobola okukola solar dryer n'omudryingamu kati n'omubeera ng'osobola okumuteeka mu nsawo n'omutunda. Ffe tulina solar dryer enimira yange nene ekisebuto kati bwetuba tugenda tumuteekamu ofcourse tosobola kutransportinga kawudanga refresh. Kawudantes buyamba kwegamba okufumba, buyamba kwegamba abantu abasinga ng'abamethiopia bakukozesa nnyo babuwojja nekugamba okugoba ebiwuka. Ate kwegamba era mu India babikolamu empapula ezikola masks. Era masks ebyo mulaba yakolera mu kawudanga, nebagamba nti kawudanga is better than it. I hope now you are being converted. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.